temuda mukojusa kuagala kuchusa guanga lino. Fabana bangwe na fetufusa basajja bakulu tetusobola kulembera guanga lino tulichusa tetusobola twafiirwa bbeeyi nze saali muzaale naye abalimu bagamba singa bbeeyi yakulembera eggwanga lino singa tuli wala Katonda yatujjukira oluvannyuma lw'emyaka nkaaga n'atuwaayo omwana omulala n'atuwa Kyagulanyi naye tuyita emyaka yagyengalo ng'abajega tuli basiru tuli bajega mulekerawo okwekiina ne mutuuka mu kalulu ne babayitira omwenge ne muwaayo eggwanga enkyalwa okulola era bawaayo 2000 ne muziba amaaso temugamba ono awummule mirembe ng'okyawaayo akalulu ku siringi 10 ne baguwa mutwalo egiba 10 ekirungi ky'okwetunda be bakuwa 2 ate ng'olwala ng'ogenda mu kalwaliro ng'akugamba genda e Masaka bw'ogenda e Masaka nga bakugamba nti genda ewa byansi ewali CT scan